Waliwo mukulu amuyita Abe Lufafa. Yes. Ali mu America Washington. Yes. Yamulaba ku mukutu gwange. Yes. Agamba mama Junior oyo. Eh. Yagala omumpere etulino. Yes. Setuli teyo eri wano. Eh. Mumu. Mumu. Okakasa. Eh. Kani setuli teyo ba weri. Eh. Omukulu. Bwana afuka site inya nilikuata yu. Inaja afuka sita. Ngo muziki guta ambo. Doja kubela anga bulimweza anda watete kulik kamera. Ochite gira. Esewu. Nampita onganze. Esewu. Amina. Kale ndoza awali kufaino chano. Yebali nyo yebali redala mkama katonda. Musibili. Mkama wawomkisa. Mkama wawomkisa. Mwele ulonji. Amina. Kansoke nzideri Zambia. Esewu. Na yade nkubulide. Nginda kuma wate wenzira. Misanyo kitu. Kano kana bakendesi ngenda kubiyamu mukusanyo ki rizo final channel be in the know ngabuli jo final channel yekutusa kama ulire okuva mu buli nsonda onda ko olwalero lubadde runa ku lulunji nyo tusinkanye mama junior ne tata junior ngatulese cake okuvanyuma ro mukuru Oscar gwe mwagadde nyo okusala ona agamba banaye bampadde ebirabo banyambye naye wali abantu abambererawo mu mbeera nga mwete munandaba Ero nako rwalero kwe kusala oni ngamba ebigere atubiteke mu engato tubenga tulumba paka makaga omukuru tata junior ne mama junior mama junior buza kuba abantu mwena abanda be yomba lamusiza ko muri nya ya mukama wa Yesu ne baza katonda olo lunako runo banga nange kenyini sirukiriza nsaba buli omu ali yatuulize la tulaba abere nyo nechisa nyambye banji naye Oscar ndoza katonda gwanzi jukirideko tata juni esem tulide mama junior ne tulira mama junior ne tulira mama junior nsede era namubuza tata junior aliwa ngajendi tata juni wanyi sem kansoke ngwe bazokuba musajjo omulunje nyo ngwe bale kusimba olwensonga nti omuvubukanga Oscar wamulaba Mu Uganda ya leero omusajja okukkiriza okubeera ewakaawe ng'alekawo mukyala we n'agenda akola si kintu kyangu kyo kituufu naye gwe walaga omutima n'ogamba Oscar beera wano tukujjanjabe nga nnyina okukkiriza ekiba kizze kyonna Mukama Katonda y'amanyi tata junior okola mulimu ki nze ndi musajja muvuzi wa boda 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 jiyawo njiraba boda tujja jibalaga abantu era boda boda njiruddemu kujivugide emyaka emeka boda boda natandika kujivuga biri mukaga bwenjivamu bwenzira mu bwamakanika kubana okukanika nganika ni makanika ero wa pichezo bwenjivamu ngabo omanya akazete kebulizayo buli wenzirawo nga sirina ntambula buli obwongo tebukola mba njagala otambula ko genda ke gindi egindi Entambula mbasa agali mveko. Tata Juni. Esebu. Oscar
yamala wano bangachi osika yajja wano yatandika okujja wano ndoza mu covid na tebanna tugala covid ye yaso nafuka mukwano gwa wano nga yoche bidomola bye yasoka kufuka mukwano gwoje nganze osika antia nga kutia antio lokubandi musajja munne Eranga nsanga awo pako ya mubuza na tata junior ali wanti ndiyo yo bujjo tata junior anti yoyo ngago omulabo musajja eyesibye ku mukyala otofuna mukatengo nga sirina katengo ekyo muka kugamba ekyo mukama oba ya chikola atya nga sirina katengo ya mama junior ata osika tata junior ya kwera ligirira mami wange mwagala nnyo kubata ina buba nga sirimu ya dokwera ligirira ne mugamba polo Kwa ya jawa, ya limula mnyonga njirida msajja mnene. Katina linye nda busega ndoza, nga tebana tugala COVID. Na ngambo chimanyi tata juni yomusujja gunuma, nga asula bulenge yo. Nenga vaya atambula jawa no. Nga nobu gundi wabu leka wano, watandi sobu leka wana afunye omu kwa ano kwe. Obusigiri omocha. Konze, omusujja baguba kukuruma gendo nyeyo kataye waka. Ojja kuba bulungi. Ebiseera ebyo ng'ekigere era kirwadde. Nga mulamu talina wamuluma. Nga mulamu na mulamu. Najja wano. Nga nawe omulaba musajja. Nga mulaba era tunyumya bulungi. Mugamba musajja gwe waki togende wamwe. Nze nga ngamba sula bulinga. Era olunyumya wano agenda kwemu n'agenda. Oluusi nampaayo olukumi naye nga sirwagala ngamba ntwala ako kale omuteeka emasana fuba mukale tula tugende kuwayo olukumi lwa transport omutwa nefulaga ngenda natete tula tugende nkuleke wali naawe okole ogende bulenga kuba wookola ki gyobeera gyobeera nebootampa ssente tubeddaawo tubeddaawo covid we yatandikira mulongo abuzi abuzi omwezi mulamba Yangamba omusujja gumuluma kwe kugamba oyo ne mugamba nayo kimanyi omusajja w'ebidomola alabika yafa COVID we yatuukira omusika afuuse omusajja w'ebidomola ekiringa musajja wa bidomola wali tewewunya omusajja omunene alina omubiri ngayo kya bidomola nga tekikwewunyisa nti kyajja kitya kyali tekinneewunyisa kubanga Mukama Katonda yatonda ng'engalo zino tezinkanankana osanga omusajja ali mumasimaati naye ng'asala nsawo Kitegeera era tekinneewuunyisa kaakati mulongo n'abula omwayi emyezi egyo oyo ne mugamba alabika yafa koolo lwe nayogera bwe nakomawo wano n'angamba okimanyi mulongo abadde wano ne mugamba abadde wano nali mmanyi yafa afaanana atya n'angamba enfaanana gy'afaananamu tetegeerekeka olwo tuli mu December COVID yasooka gwako azeemu abuzi abuze December abuze January abuze ogwokubiri n'ogwokusatu n'ogwokuna Mama Juni okiwulira mulongolo yakomawo wano ogambe tata Juni yambu abaddeko wano yakomawo ekigere kirwadde yakomawo ati nga sinulwadde ekigere wabula ng'akoza gweddewo ng'akoze bukozaawo ekigere nga tekinnalwawo ekigere nga tekinnaba kufuna buzibu naye ng'agwawo Olo mugo okutaano bwe yajja nga tannalwala naye nga ndaba mulwadde ne mugamba naye omanyi gyangu oba oyina obulwadde obukuluma oba ogaanye bwogera buŋŋambe oba siriimu yakuluma genda owe bakebere bakakasa omire eddagala bwentyo bwe namugamba n'aŋŋamba ndi mulamu taata junior naye obulwadde bubuzi n'agenda Mugo kutano awo nga 16 nakomawo bwe yakomawo saawa yali emu eyakawungeezi ng'akutta akasigiri najja bw'ati n'ayimirira wano nambuuza bulungi n'aŋŋamba nsaba kusulako wano olwaleero ekigere kindi bubi ne mugamba ekigere kyalwala okukitunulako nga kiwummusi ng'ekituli kiva wano paka eno wansi Natyamu ne mugamba gwe bakuloze n'aŋŋamba banteze ettalo ne mugamba ogenda kubeerawo n'aŋŋamba ngenda kubeerawo olwaleero enkya ŋŋenda konze kale oyo ye yamwalira neyeebaka wali lw'enju yange ogiraba nfunda njuyo ngiraba nfunda
na gubwacha kumachana agenda nga wenyira enkera nadda na ngamba nsaba kunsonyiwa ebyansoba ko nensaba kubera ko wano ne mugamba berawo mama junior akujanja bepaka luna awona mama junior ochiwulira ne mugamba paka luna awona nantunulira na ngambe chindi paka luna awona berawo paka luna awona ngena kulongosa awo ngateli akusumbuwa na abeera wano ne mugamba boli yagala no gamba mfunya akasente ngenda kupangisa boli genda mama junior omuntu azze mumukiriza abeerewo naye mulowooza nti afunye ettalo ettalo nga liita supidi supidi temwatya nti omuntu waafiira wano ne batugamba twassa omuntu mulongo bambi yali mugumu naye yatufumya n'agamba engeri gye lyafuluma emugamba batu kirongoozeko kyeyaze abamugalo kiwako amazzi ngamba tewatya nti omuntu ono mubeeza wano naye waafa poliisi nja ginnyonnyola ki yonna katonda yamanyi yonna yalikwasa katonda yandibadde abimpisamu wamujanjabira bbanga ki njanjabidde emyezi ndowooza ngenda myezi enange ekigere kitabusi ng'ensi yonna emuvuddemu ne mugamba afrika tumubeeze na wano wootudde tusobola tuulawo mulongo yanyumyako nange ekigere kyali kiwunya nnyo ng'era bw'atuula wali bwannyuka nsanga wali ne tutuula ffenna nga nze yamumanyiira ne tudde awo ne tunyumya naye ng'abantu bonna bagenda kitegeera abantu nga babaviranga embeera gyalimu mbi nnyo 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 aye bw'oyogera tutuuse ku ddagala ng'akambuwala omugamba kkakkana ne twagala owone nga obugere magumba ge gali kungu kiwulira nga ne bw'okakwata osobola okukasikayo ne kagwa wali nangamba omanyi ngenda kubeerawo paka nja kuwona konze kati ekigere ekyo twandikijjanjabye ne kiwona mangu n'osobola okwambala engatto nga bwe wali n'otambula ate nga tayagala kiteeka mu mazzi aŋŋamba baamugaana ettalo tebaliteeka mu mazzi era we twagenda mu ddwaliro omusawo yaŋŋamba mbu okumukuba empiso lwaliro ttalo nga yamanyi olumukuba empiso owettalo afiirawo bwe kiri kituufu ekyo abamu abamu bafa nekisinziira entegeka za mukama bw'oli ne bwakuloga nga toofe obeerawo n'oseega nga mulonga eyamuloga oba yamuloga kufa naye yali tannatuusa kitegeera yali tannatuusa paka mukama katonda wamwogereddemu esebo ekikolwa osika kibiri omugamba mulongo osika kati mulongo osika mulongo osika kyakoze okubajjukira mubadde eyo nga mulaba ku tivi mulaba ku mikutu kati mugamba omusajja ono ke yagenda talidde nze mbadde simulaba kuba ewange siina tivi nga batunyumiza bunyumiza dimulongo n'akasimu kenyina sisobola okumusikaaninga nti mulabe era simulabangako okuva lwe yagenda mama junior gw'obadde awo nambiteeyo nga abantu baŋŋamba mukazi gwe banaye gwe mama junior webale kuyamba osika koze osika ate ndizimanyi lya mulongo koze munnage mukama byonna yabikola mulongo yakikuba kati ali ku zi tv kati ali ku zi tv nange sikikiriza naye naawe obadde ku zi tv wali osuubira otuukako ku tivi nange nali sikisuubira kati mukulu abe lufaafa eyakusindikidde akakadde bizinensi y'ebikuta mbadde banira sanga ebibiri senga najuza dde ensawaawo nga nnya naye olw'okuba nti nteekateeka zabadde zakujja twabadde twagala tukusangewo mukulu abe lufaafa yakutaddemu akakadde n'agamba akakadde ako kampeera omukyalo ayongere mu bizinensi ye mwebaze abe neyanziza nnyo mukulu abe lufaafa okusinziira mu amerika mukama akwenye omukisa n'ebyokola byonna mukama abiteekeko omukono gwe owulira otya ng'olunaku olwaleero ogenda okuggulawo akawunti kuba munaye sente nyingi tetusobola zikuwa kuba nazo mu nnyumba tetwagala kudda nti bakutemye empulira bulungi nnyo nnyo kubanga mbadde sikakwatanganako mu mpeke obadde tokakwatangako nkakwongera oddemu okakwateko okawulire kaakano kankakwongere kaakano osobola okukaggulawo security tight akakadde kakwate tugende tugulewo akawunti tumanye mbu kakadde kaakano nangenda kugulawo akawunti
Okusinga nebaza mukama katonda kuba byona yabintu. Yayisemo Aberufafa. Okuva mu America. Kale tugende tukugulire wa account yo sagala kulekera sente wano. Correct. Tugenda nazo era enaye nali yarabaga wanaye. Biko saze tugenda nazo. Tugenda. Era atasobola badazo kasita yangambye tulina kugenda nazo tuzimugulire wa account obe ne kakadiko oba ogende yo kusako nozijayo mukuru sep ekisa kike yongera yo ndowoza kati ofunye na award mukuru nyo era nchaya yagala nabalala bajenga balinga Oscar era ekirungi ekisinga ndi Oscar akomyewo naye ate kyatandise kuba yatandise okuyimba kitegeeza wali fokasi ta nabanga bebe kuulu kamiliyoni mujja kubeera bazadde Bobi Wine mujja kubeera bazadde oberange yalunda ente eyo ng'okamakokola okitegeera bwe kiri mumusabire omusajja akuwa omuziki gutuule ng'ajja naji kubanga ayina eddoboozi lye namusabira era okuva lwakomyewera genda kwongera mu maaso ekintu kale Oscar yandumalirize naye nga nali simanyi nti omusajja oyo omusajja ayimba neewuunyiza nnyo tusobola okutuulako Oscar tulakawo katono soka oveeyo bebi Oscar nane mama we kuba wanaye woyogera ku Oscar Wama Junior ali atukidde esanyu mu hoteli nafukamira tugamba yiyi wano Oscar Mama Junior wuno hey, mulaba oya esanyu likutta era kale babuulireyo obugambo bye bakuyamba biki we batyo obe baze tuve wano tugenda hey. Ta Junior nyanza tata okundabirira mu mbeera eri bajinya batasobasembeza muntu ate nina ekirala nga siwa luganda lwo nino nosembeza Majunya neyanziza kubangakugambanga kyoyagala ojja kifuna ogamba agamba togwanga musuubi era yakubye oluyimba bayita togwamusuubi uyitirivu oyinza olowooza abadde ayimbe oba emyaka emeka Ngomuziki gutambo doja kuberanga buli mwezi adabade te kuri kamera okitegeera esebo ngampita onganze esebo amina kale ndoza abali ku final channel bale nyo yebalire dala mukama katonda musibire kama bomukisa mukama bomukisa mubeye bulungi amina kansoke nzire eri Zambia esebo naye ade nkubulide ngenda kukoma wate wenzira sanyo kiti kano kana bakendese ngenda kubiyamu sanyo kiti Amina. Kakadde kensimbi akazze. Ugenda kwe bukaddo. Tege twala. Kubanga natuluka mu bantu bangi nnyo nga njagala bannyambe naye nga tebaagala. Nga balina ne ssente ziriwo okitegeera. Naye nga yo yakulaga saa kumanya eddugala. Owunya ekigere genda. Naye ng'agoba omukisa. Mama Junior n'agamba omukisa kangu twali mu linnya lya Tata Junior. Tata Junior. Ebeera gye yalimu omusajja oyo ne bw'oba ggwe nga tolina mutima guyamba yalinga omulalu. Nandikyekyo nalinga mulalu. Ng'ate ekigere kivunze kugamba ye mulalu atambula. Ne bwayimirira awo omugoba. Ne nkwata akasigiri ne nkookya nga ntambuza kisinziiro bwenti. Nintambula mu bantu ne njija akasigiri. Ozamulabye bannaye abali eyo bino tetubiraga kulabisa kitubiraga ofuna ekifaananyi nti omukisa tomanya bwe gunajja tolaba muntu n'omunyooma tolaba muntu n'ogamba oyo yaggwayo omukisa bagamba mpewo omukisa mpewo tomanya bwe gunajja Mama Junior musibire mutabani wamwe obugambo agende mu kibuga akole
mumusibirire ntanda yebiga mukulu Oscar osawe muita mulungira mulongo tabani wo mutabani wange kwasa mukama katonda kubanga yenanyini byonna akutambuyemu n'abantu bonna abakukwatiraka abakwatirake mukama abateremu omukisa okore bulungi bagondere wense eno bwogigondera naawe kugondera tata Juni mulongo kyenkusibirira kiri ekyo mukama akuwoma Amina ngutuwala mje. Ngutuwala banze mbela jendi. Amina tata. Nipo wako manga wansanga anga wonga netu uli. Checho tata. Nungu zana ita tata kutambula. Checho tata. Unzo waye mbela wano. Checho tata. Nechi nkusababela msajja watemi. Amina. Ato ya gala abana. Ngana angu kuhinkuwa gala. Amina tata. Banubo naba sajja kati atene yonge tokubaga. Ruruku vila kukubaba desi bamani. Checho. Webali bali. Amina tata. Kati yesawa tulombe tugende ku mubanka tulombe tugende mu banka mama junior kasende kagende ku account kubenga dala mu butufu tewali muzungu nabo ya kufuna nene sachita this is the final channel binde no mbozi Oscar wanoe wasula wanasula ngawa Chicho singo kujukira ngoli wano. Chwezo bera onaka anaye chifeje. Ah. Nalingiza nga mutuli nga ndaye bibabirawo busawo. Eh. Oyina ale kano no lingiza no la eh karonda chogenda kola. Chicho singo kujukira. Eh. Nyati munange. Nali comfortable no. Kubanga saku wankuba. Nyevikanga pa kumacha. Atenga ndi.